zikali mu kafe emanya ndi kati fe wafe tuli bayimbi ne Pallaso n'ayambala bwati yasulumye nga mutandika omwayimbanga nayimba ebifuna okubamu mu lubiri zaawe nga no akulimba nenda Pallaso yatali kuyimba nga muto so ngajja nnyo mu studio ngayagala okurekodinga naye ebiseera ebyo music yali so competitive nga mbeera ndirekodinga every other day kati nkukufisaawo obudde bw'omuntu yenna ayina mba gyabe nga kukozesa appropriately kati Pallaso yajjanga n'ayimba kyeziyo olumu namugamba ko yali ayimba n'ayimba ekyo n'ayimba ekyo mwakikyuse n'ayimba ekyo nakituukira ne mwakikyuse bukyamulenga ngamba oba okuyimba kwakulimu wakitugenda n'obajje kuweza okuba oli mubazi bulungi bamusizi wabifaana naye era lwalinga lwali kumwencouraginga kuba siyeeka gwe nakigamba ne eke nakimugamba ne bawizo nakibagamba because naligeza kula nti I get the best out of them tusobire yasa na kola concert ya Lugogo na ye bigambo bingi concert yeno jogera ko chimwe ko anybody ya ne mbira ya bantu ba Fagano nti buli wo bango ina chote kate ko gena maso buli ina chibiru akola chi bavayo nje ku example nze kenyini wala ka video ka boda boda ka video kali kakadi nyo okay of course chikwa vijali chimwe kali kakadi Leo wauli ati kamili na atesee concert ya kwenye kula mwichimu. Kati yesawa ni Pallaso ina concert. Elabu nchimu bachikola chi? Bachipa ili. Kali nalame mbele ya liyo. Bituni hii mne no mingi unari ya msikim. It was not the best. Pallaso mmanye mwomo sadi ali very patient. Elabu nani nani surprise. Wafe Pallaso ima utu ali very patient. Pallaso alawo kwenye hida. Ne haka nike sina kuna mti. Sigamba. Ya wachiri nga wana nika navunde she have been good actually never zaba kwano we mwana mwana most especially abe South Sudan never na Uganda bananga babira yeyo never na Kenya all the people that turned up we were in Yeshua de yaka I know never liba antu wa kuma 2003 bode mu history zemi na Uganda is the first foreign artist again in Juba was the first foreign artist kati baina relationship eyo kuba nti bamanyi bweze nkola tukuze nabo basically okay nga tuvudde ku Juba tudde ku Pallaso Pallaso how did you discover his talent up to date nkina sol kuba nga agenda kuba kuko ekisookerwako honestly I congratulate Pallaso omuntu Pallaso twatandika naye natandika music yange nimebala wanga nkoze music nawo ne bajje batukole music because naba inspiring zijukira Pallaso naye yalemerako nnyo because zijukira ole naina shi Tanzania Dar es Salaam nga tickets tezimala nga twalina tickets Pallaso nangambi agenda kulinya bus I really remember that nalinya bus okuva e Kampala paka Dar es Salaam nga aze kuyimba ku show so Pallaso amaze ebbanga nga ali courageous nga alemerako Pallaso version ye ya bantu bali persistant alemeramu nnyo bw'aba ayagala ekintu akifollowing era n'akituukiriza naye Shomu discovery, I think fena tuwaza nguwa fena tuli musical. Wabula zile zula mzuzi kalimu kafe. Ima yandi katife, wafe tuli bayimbi. Ne Pallaso n'ayambala la wate. Ya sula minga mota alika umwayo. Wala anga kamile, sabi wabati bala nzibi biko. So, na Uganda ina ebetu. So, na Uganda ziba kufi zamba gabu. Ya, mwenye mwako, na ina kwa concert. Hiru gugu wangane saha ina show film city. The same thing. Ina ya fena abantu we, na ina fena bachi. Si chipia. So zingamba bawagizwa Pallaso bajulire ekibuli kya Pallaso nabo wagizi boli nakyo bakijjonge ekibinja kyali nsimu okuba ekyandika okuyisa bana za Pallaso kyogera koki ekyo tukyali kinungi no naye sijja bana nyanyo because bwali busungu baizo kwa kibako tubakitegeeza naye realistically ate ekyo kifiiriza oba mufunye bo butakanya ne mwimbi munno nga bwe baafuna bwe nalaba Ndo za wuna bantu bakulu baso kutole bachogera kwa watu baso chogera kati posters siza Pallaso kubaba na siza Pallaso Pallaso ye muyimi posters za mutegesi wa chivu kati baba ina issues ne Pallaso hatu mutegesi wa chivu baba mfilize so anyway neze suya wali usungu wa mkola it's all the same wanova tuza why would you make them meet uba mwichu kituuse wa unja kujia but for now chenoza anti baso chema linanga nga basajja bakulu okay ku internet kuke tufana ekitambula mwali basatu otudde wakati wiza ali eno Pallaso nga ali eno katambula nyo disciplinary committee yatukinda Hadi kakati ekyo muganda kyagali bakusiba kama tugi embuzi okuli sengo ebintu ebitutukako bituka ku bantu bangi kwa bantu bali abalala bangi begamba si batutumu ngaffe my dear friend abantu bakaga singa bake baga nti tuli babbi
ati nakyo kya butonde. Singa bakebaga nti tuli basazi ba nsawo, nakyo kya butonde. So there is nothing that we have done kitali human, kitali kya buntu. Bwebibeera bwe bityo. Natudde ku nsonga za Pallaso n'ekivulo, tugendeko mu nsonga abantu ze bayinza owulira za federation kibala kulabako what's going on, do you agree or disagree? Yeah, federation ya creating wa, njaga nti federation kintu kituufu era mulamu omutuufu. So abantu abasinga bempulira boogera federation eyo babiyita batya ebitategeerekeka tebannawa federation gwedde okwandasitanga ki kyetegeeza era nsuubira nti kitwalikoze ffe ng'abayimbi abatakkiriziganyira federation si nze bayimbi abatakkiriziganyira federation bajje tutule wansi kwa kyetugezaako okukola kulabika tuzimba ekyawamu tetugezaako okuzimba nti kyababebekulu oba kya kenzo oba kyani nawulira ka bakongera nti eddykenzo eddykenzo ne bacomplaining president president era no katonda that's what it is ye president bumba kubadde banamujjawo ne batekawo omulala yanno omulala alina abamuwalana you know kakati ekyogambo ateze federation siberayo naliwo nga tulonda akakiiko akakiiko twakalonda katukulembere katusalirewo ebintu ebimu so bwe tunakusalawo nti buli muyiri abeere mu kakiiko that means tujja kwetaaga nga bw'olaba namugongo ekifo nga namugwayimbi tuli bangi so twatwalonda akakiiko akakiiko kalina tuwa report you know so federation yiri n'okubeerawo yakagekesa funa mukisa gumubuuza ensonga zaabwe sangumusalira tino oli alliance kine sangumusalira naye kyajja just mu bad timing naye kimungi yeetondera abantu neyeetondera muyimbi munne liberawo liberawo nga ye bwebibeera naye kagundi nejjambi okutema obulungi era okusiba ku fayiro kakati bilikufuna omusajja omugumu oba omusajja omugumu nti nze ebyogeddwa bingi nawe byabwe bimanyi neboogera bino neboogera bino ofcourse bikuluma naye otula ebbali n'ogambani essaawa eno kintu naki music n'okonsentratinga kuki kumusic era bwenamukubira essimu kw eyo ensonga namugambapalaso the best thing you can do is osa okwetonda mukwano gwo mwetondere then okonsentratinge kuki ku muziko ne konsati ye. Yavuddeyo neyeetonda n'amusaba apology ku Facebook buli wamu n'akola ne video. Naye ate kyeyo kyandibadde nga reply bwe yakuba yamutandika konsati ku Friday obulango bwayise bana zayise naye atadde Freedom City. Anti yanga bw'olaba akatale mubaamu abantu n'ennyaanya n'obutungulu n'ennyama n'ekibumba so kikulu kyabeena nti Pallaso agenda kubeera Freedom City Pallaso agenda kubeera Lugogo so abaagala Pallaso bagendagenda Lugogo nabaagala alien skin abo bagendagenda Freedom City ekyo kale bakifudde ensonga naye ze soza kiri big deal ku nsonga buli omu alina kyatunda kyanjawulo abaagala alien skin bagende bamuwagire n'abaagala Pallaso bagende bamuwagire omuntu eyamutegese ekikola kyeyakoze abitex yomuntu yaleeta kisuubi kozi aludde mu business ate